Omupira ogwo mukwano ogwe bigere ko nokubaka ogwo kubawunge na kuzomeza bili mu bili ya mwezi guno wakati wa timu ya Delta TV nabawule ko nababulizi okuva mu Bulabirizi bwe Namirembe gwetabiddwa mu nabafuira lanji za motoka abagaya za auto spray and garage nga bano batubulidde zimu ku nsonga zabaletedde okwetaba mu nteekateeka eno amanya gange omulangira Mutebi Johnsoni fe tuli abagaya za auto spray and garage ensonga lwaki twetabye mu muzannyo guno mu mupiira guno ogwa babuulizi n'abaawule olw'ensonga nti twagadde tutumbule ebyemizannyo n'okwongera otteekawo enkolagana wakati w'abamawulire n'ababuulizi ensonga nkulu nnyo nno ddala eyo. Bano bagamba nti baze okuwagira ababuulizi ko n'abaawule nga bwe bannyonnyola. Tuli kusaidia ababuulizi era bye bayina amaanyi. Nali agadde ennyo okuba kusaidia ab'e Delta naye olw'okuba bano batuliwa emyoyo. Kampagire bo n'amaanyi gonna era mmanyi bajja kuwangula era ndi kusaidia abwe. Omubuulizi w'ekkanisa eya St. Stephen Church of Uganda Buwagga ewagenda okuyindira omupiira guno. Era nga yakulembedde mu ttiimu ya bannaddiini agamba nti ttiimu ye eri bulindaala okufukamiza aba Delta TV. Nze Thomas Habert Buyondo, omubuulizi wa kkanisa ya St. Stephen Church of Uganda Buwagga. Ensonga gye tulina era gye tuliko ensonga ya byamizannyo olunaku olw'22 omwezi guno ogw'omwenda omwaka 2023 ababuuliza omu n'abaweza bonna ab'Namirembe tugenda okutuunkira ne bannamawulire abakulembeddwa Delta TV. Olunaku luno twesunga nnyo okulaba ku bantu mwenna nga muzze mbeera wamu naffe. Era wano we ntwalira omukisa okutegeeza bannamawulire nti bwe baatuleka olisi bwe tuli n'olwaleero. Buli olukyatweyongera kuwagala byuma, amagulu geeyongera kutereera, goola ezaali omusanvu nkakasa kuno bajjenga zeeyongeddeko. Era enkambi mugenda girabako nga bwe tuyimiridde guyinza okuggwa ssatu kwemu ababuulizi ssatu abadde utanga bayineemu mukama wange era tubasabira abajjenga beetegese okuzeetikka nga bamanyi enkola yaffe Delta TV yonna gye tuyise batutenda tetuteebye ggoolo twereka tutyo amaanyi tebagalina tuli kusaidia ababuulizi era bye bayina amaanyi ttiimu yaffe enyweredde ddala tulinamu abasajja abazibu bamwami Lusiba bamukulu ndawula wiliyamu balubega sadati nze kenyini ndi golo kipa amanyi tebagalina salongo Lusiba Jime kula Delta TV banabe baziza byansuso tusigaze na kukumizoka Delta TV bujefuke na abaweereza ababuulizi n'abaawule abali mu Bulabirizi bwe Namirembe enteekateeka zonna ziri bulungi twagala okwebaza abavujjirizi baffe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala ate twongera n'okukoola abavujjiriza abalala kyokka teweerabira gwe wenna ayagala okwetaba mu pulogulaamu wakula ennume keera bukeeze Buwagga Lubega Sadati Delta TV amasukkulu.